Mwabali nyo kupanga mtu gobelela agange nze uwaswa Emmanuel. Mwilumita jemu sinzi ya matumideko, nemba guzako, nemba la msako, mwena, mwena. Njaga na tutandikide wa, tutandikide wa kukongratulating. Katale kendo kongratulating wanchi wa kitenti ya. No kuyoza yoza Rema na makula ne Dr. Hamza. Tugina bayo za yoza Medivili. Echisoka chavyo na Dr. Hamza, ngabali ti professional doctor, yakuze eduwaliro ejinja libaita Almeika. Dr. Ono msajja musawo ebanzi mbadenga muzole ya lanka na ye yasobola okwekwata kwata ne sente zebafuna ezekisawo nasobola okubanga avaamu esente nagula eddwaliro limanyikiddwa nga Almeika ejinja. Era nga eddwaliro lino dokita atugambye nti zizimu kuteekateeka zabaddenga alina ng'omusawo mujye bujja agule eddwaliro era finally amaze okubanga akituukiriza bwatyo n'agula eddwaliro erimanyikiddwa nga era Almeika. Dokita ono musajja musawo era juzi yakamala okubanga atikkirwa mu nsonga z'okusoma obusawo ndooza abasinga mwazigoberera bulungi nnyo loodi ono ng'ovudde ku ekyo still tucelebrating n'emyaka 30 ejja emyaka 30 ejja omwana omuwala Rema Namakula mwategedde najo dokita ajikutte ne famire ye aboluganda ba dokita okuli nnyazaala ba Rema abeera mama wa dokita zaako ne balamu ba Rema that is abaganda ba dokita basobodde okubanga bakwata dokita ne bakwata Rema ng'omuntu ne muwala we ne mukwano gwe oli Evelyn Namulondo ne babeetikka ne babatwala e Dubai gye babeera bacelebratinga happy birthday nga Rema Namakula ayingira third floor obanga aweze emyaka 30 era birthday yo officially egenda kwa celebrated onako olwalero obe celebrated onako olwalero olwensonga nti bagenda Tuesday nga balina okutwala wa celebrating birthday y'omwana omuwala Rema Namakula amid singa bali celebrating n'omukulu Dr. Hamza bwati asobodde okubanga unveilingira abantu ekyama nti yagula eddwaliro erya Almeika Jinja. Eddwaliro ne yatugambye ligenda kuchusi baligenda soka lipere general public hospital general hospital walije nya abalwadde bana abalicho bana banyine nsigo biki mwakumanya olodo balubaluma nde bidala fai oluva nyuma ajja kuchusi eddwaliro lino alifule yali se matano akagambo kadde myokoze sa kagambo ka luzungu na ye yali se matano ekigambo kya kitegeza bato matano children kale ne mumanye nti eddwali ya chusi za digi na kufuka dwali longa specifica lo kusinga ligenda kwa lifuka singa kukujia njama bana na bachala bana na bachala bageno kubanga janja bila mudwali lino ilia Almeika ilia Jinja omukulu Dr. Hamza Sebunya. This is a very big achievement elanga bwatyo chama sodo kubanga chizuka. Ndoza kati dokita jaku wali kutopu wali geno Rema ya asoloza sente kumuli yako. Sibo chidi. Naenga chirunji nyo, echo kubanga sudo venture inga mwecho. Elanga je mwenda haba ino abarade. Mugende muno nja Almeika Jinja. Mugende wa bawa Rema, dokita Hamza Sebunya. Ati masoro kwa nga wako lako, nga wetulabati ibigena maso. Kali no checho, mwabili nyo kwa nga mtu kubelida, aga ngenze waso Emmanuel.